Singa sayina maanyi onkuta onyiga amaka gano goyayanira gano singa wagatulisa wali badde oyagala ki goyayanira ati omusajja amunyiga amaka akutuga ne ku polisi era gwali oyagala otte gwalifunye galuwa gwali oyagala okutta kyava kukinga nyige njagala ansa yakyo ekibuuzo kyava kukinga nyige ono amaze okufuna oli omukyala mukwano gwa muwadde amagezi kyeyakola bba kyava kukinga nyige oli mukwano gwo gwamuwa amagezi mukwano gwo gwawa yakuwa amagezi nangamba nga nyige mukwano gwo nekasanga kati nyiga wava omwami ono yali ankuba ankudde mu bulago antuga n'ekyokulivaamu nga ndi mu bulago namba okwetaasa abakaki samusingisa ate samukwatana bulungi nanta kwetaasa yali angudde mu bulago nzita ono sangasanga awo mu bbanga nentandika okuganyiga sigwangako ddala abaana batugatte taata maama nga sigala mpa obuyambi ng'omusajja amaka bwakola ki bw'abeera siyinza kuddira mu kyalo ku byankoze mwami Colin ndayira amazima ga nnyabo sigenda kuddira mu kyalo ekyo nkirayira emirundi ebiri asigale maama taata abaana balina okusoma mbimba ejjovu kwetaasa nange nninakanga wano ate awo gali kumpi galemeddeko bano abawujjako baba balingiza wabbali yogera amazima ng'oli mulokole wamma nina omusajja omusajja mufuna ntya ono wandekerawo abayinziza okumpa sabbuuni nesitawunya ng'oli wajjira n'akuwa ekitole kyaki n'essaawa zino alinga mukodomi wange tugenda kutuula bameka kati buli nsonga yonna eweddewo era wano ngiyewo omukono ono omulaba agenda kuddayo ku kooti y'ekyalo saavisi ngifuna sigifunira mu nju ye wabula ono anampa ekitole kya sabbuuni bwe musanga e Kayunga n'akimpa se nenkoma mu baana nentambuza bulungi kati awo mbamudeese mu maka anti oli mufumbo omufumbo takkiriza kubaako saavisi omukyalo oli tali wamma lwaki yakwata ejja bw'ova mu maka go n'osanga omukyala ng'ali mu maka ge ng'alina n'abaana be ng'abeera awantu oba bamusuzaawo oba ye yapangisaawo naawe n'ositula emigugu n'ojja mu maka go oba okoze eki wa Jjajja Galaba Jjajja Galaba amugamba ho wafa dda omukazi mulogo ono simulabanga kati by then nga tannagenda wa Jjajja Galaba omutwe gwamuluma ne gumuluma ng'omuntu kati n'agenda ewa Jjajja Galaba kati bw'agenda ewa Jjajja Galaba bamugamba omukazi w'omukulu gw'olina mu maka yakutta akuttira ki ayagala odda awaki awaka omwami yagamba maama nnyabo awali okufa sino sibirabanga nina kutwala emigugu n'agisitula bukolokolo n'agitwala ewa mukyala muki muto bw'agitwala eyo nze bwe nnimira mu ssente nenkwata nze nga nikeyo munda ennima okwegulira nenkwata ssente nengenda nengula sabbuuni nti nensopinga mu bintu mu bungi nembireeta awaka ne mugamba nze bwe nkola nengenda ku ssomero nenfunayo omutwalo sigenda kukeera ku makya mbeere nga nnima sijja kusobola naye gwe bw'oba olimidde abaana emmere nange awakalubye nja kuteekawo muki omutwalo era nga nguteekawo ye kyatagenda kukkiriza nti kyali kituufu naye ng'ate waliwo abakirabako be twakozesanga mu nnimiro nga nze mbasasula addisa force force etya aha fuluma mu nju nze mwami nze nani fuluma enju konza gwe wafuluma enju n'ogenda ndeka njogere wamma siwayira siwayira kyekindeesewo yampaga naŋŋamba embuzi gikole ki gijjeewo nze nzize wa Colin kwekubira nduulu ono butangoba mu baana bange bwe mba nnina kye nnunda ekigenda okuyamba abaana okusoma kituyambe ffembi ono takigobaawo kati baawo kyamu lwaki kubanga bulijjo nze mugamba wafumbirwa kati ono kimuluma olw'okuba nze mugamba yakola ki which means ayagala omukyalo oli ajje mu maka bali abaana bakulu basigale wali kuba bamuwaawo buwiye si wawe beyagale nze ng'omukyala ngenze era ono main point ye yonna Yanze kufuluma mu baana kubanga ne wa wakitwalayoko owaye kandi wama twaki atuguse n'okugamba nti yagenda okusimba amataffaali nze ge namuwola ssente nze tugenda okukozesa tuzimbe ki ennyumba yaffe tujombereko ey'abaana abaffe. Omwami ono atabuka nnyo, nze nafunye omukazi omukozi gw'oli olunkupe gwe tokola obeera ku masomero, so nze mukola kwange ziba ssente bw'ofuna omutwalo engumu wane balima. Nsobola okulimira gavumenti, tusobola okulimira gavumenti, sirina buzibu, nze nsobola okulimira ki gavumenti, tewali kirema. Kakati omwana omwami ono bwabulogo bwe bujja n'agenda omukyala mazeeyo mwaka kumpi muki mulamba. Angobye nejambiya ngoye nja kumutema nja kumutema nja kumutema nja kumutema yefudde alina omuzimu oba tata waabwe mukodomi wange oba akwata kiro okulumba ku buko n'ensiriko gwe omulundi gwakubiri ono yennyini ovudde awo gwe wennyini ojja nkolako ebyobulabe bingi kiva kikigende maama okujja kuba ayinza okukabira wano amaziga amayitirivu bw'obeera nga gwozala omwana wo namuga nti maama wabano njagala kumpa ku butunda obwokunywa naye nti obutunda bulyanga lwetwakatandika okwezimba namugamba ompadde ki kino ne batuyita omusawo so wekinansi omuzungu namugamba sooka okebera obutunda buno wagenda okebera obutunda nga ne chairman wa nagamba yi mwana gwe buno omutima ki gwe wafuna buno bwe butunda nga musolo nga musolo ne bwe tuyita omusika yennyini bwegwetadde mugundi ekyokunywa ebyo byolina okukola ebyo bweberaga nga gwe omusajja nga gwewazala omwana mumpisa mumpisa eyo. Nosaba obutunda. Nze nnima emmere, nze agirima, nze afumba, nze nongosaaka, nze ayera ennyumba, buli kimu awaka egyali badde emirimu egyani egyono nasooka ekyasooka bayi kuŋŋamba wasa yaliko vidiyo ono asembyeyo waliwo omwami omukulu omu munene sijja mwogera mannya kuba yagamba wasa nanga nti ye akola talina biseera nemugamba nti nkomyewo obudde bukoze eki bugenze tonfaako ng'omusajja ki awaka sirya mmere tonfaako yangamba nti nze sirina biseera nkola nnyo wasa nemugamba tokolanga kyogenda okwejjusa nekyama nemuga gwe wakyogera naga nti kituufu tokola kyojjusa nanga sijja kukyejjusa nange nempasa kuba saali muganda gwe yalagira okuwasa omusajja bba. Kati bwe nawaliza nze kennyini nemugamba nti engeri bw'olina omusajja nze naawe tetuyinza kusobola kuddingana kubeera ffenna tekikyasoboka kubanga yaŋŋamba nja kutambula nfuluma era mbakulage ekituufu n'akindaga nekubuusa zaali 7 ogw'ekiro mbuuza abaana mama wamwaluwa tasuzewo enyingira mu baana kubanga yetakulinako buki buzibu then bambi neyeyama n'okweyama nti agala kuzimbira ki nyumba oba waviira mu bulamu ensi eno baganda be bajja kutwala akafo kammwe n'otuuka ewono gwe yakola ki emirimu gyekitanda oba okulima ajja ewaka okulima kubanga kumpi kati bwajja okulima. Katonda yatugamba ffe mutwe n'atugamba tukwate bakazi baffe n'amagezi ng'atutegeeza nti abakazi abo ate mujja kubeera nga muli wamu wa waliwo ebitatwawula. Mukulu wesi yayogedde n'agamba tulina abaana abaana abo be batugatta abo aba tugenda kutuula bameka kati buli nsonga yonna eweddewo era wano njiyewo omukono ono omulaba agenda kuddayo ku kooti y'ekyalo olutalo lukola ki lutandika lwaki oyogeddeko oyo omukazi tomwogeralako mukazi wange mwagala nnyo wamaanyi nkozi nnyo nina n'omuleeta nasimba amataffaali nina ate kitanda kiriko naye nga tannaba kukomawo ku kitanda bwe yafumbirwa mutya nakiyombekedde mala kugendako ku blood test tusulamu ssaawa zino bwe tumala okukazimba omwami ono atuuka andabamu ebituli nedda tugenda kukikola ekyo tugenda kukikola then tulabe awantu awo twatukayanirawo waliwo olutalo nga weruliwo nkwesa amuddako ayagala mubeere nga temulina kemulina kabe gwaddako naye ayagala abeere nga temulina ow'ekyalo ng'ero si emanyi wemutunda akafo egenda kufuna si mwanyinazi Latifu mugende mutwale ekifo kyaffe immediate mugobewo abantu abo bajja kubagobawo kiki tugamba tusobodde tutya okubeerawo tugatte kubiriwo batubuuliriddeawo Alina beejenti ku kyalo. Naati kati nze awuliriza nze Collins kati bw'anaava wano era nze sirya owemmere ekituufu. Ebyo byali bino bya bulogo bye byavaako obutali. Then nekyeddogo nakyo madam oba obadde oluga omusajja akwagala ennyo kati omusajja wuuyo maama woono mugobye mu nsonga zino kati njagala ombuulire ebiryo nawo nawo kuba ebintu ebyo tugenda biwandiika ngenda biwandiika mu kitabo wano okategedde oyogedde muli abantu 90 9 muli abantu 90 abantu 90 kati wetwogerera mulimu nga 90 banna abamu balina abaana 43 nabo batunuulidde gwe mutwe omusajja wabanga oyo ayombera mutwe gwa kyannyanja kuba ogwadde omuko kikomi bwe kiba kigera okutambuza amaka gaffe tugende mu maaso madam bamugobe ffe kiki twagala ku lw'abaana bano ne maama naawe n'obulamu waffe bwe tuli twagala mirembe wegikola ki ogenda okubeera mugambe noze omusajja awaka mugambe ngera kimuwana era nze yogere omukyala ate nomala nze njogere omusajja yakola balubu zino omulaba yakola Kyenda Taata Neri, ebibaddewo byonna byonna ebikoleddwa nze naawe nsaba kisonyiwa tuddemu bupya tugende mu maaso. Kikyembadde nsaba tusonyiwagane bwe tusonyiwagana tutambule olugendo luki olupya wabaawo ebikayanya nga bigenda tukosa kwata omukazi oyo omuteeke ku booda mujje nze mundabe tutule mpaka asatu maama we ave mu nsonga zino taata we ave mu nsonga zino kuba ensonga zemutudde emirundi 8 ne zigaana nze njagala kulaba nga muteredde nga tutambula tugende mu maaso kubanga abaana bano bali ku sipiidi y'amaanyi bajja bagoberera ebigere byaffe amaka buli institution buli muntu ayingira kiki ebibuuzo okola bibyo kiki twagala obbagamba ebigere byomubijja abaana bwe babizza bano abaana tebalina kutegeera nsonga zigenze mu maaso nammwe twagala mukuze abaana mu mpisa ali nammwe mutereere madamu bino ebigamba nti nze musajja gwe ngenda kufuna omukazi omulala omanya omusajja omulala ebyo byonna bannaye weebiri naye njagala kutegeeza ate oli omusajja gw'ofunye naye olunaalengera ono ng'adduka ono omusajja naye simugaana kufuna abakazi bakola ki bayagala naye eka oteekeddwa okulaba nga bali bali bulungi bali amasavu ebyetaago ebiri basoma tewaliwo akaaba tewaliwo asinda kufuna byakayanira so ensonga nayo neeba nga weeri madamu ebimu bye tukola ffe tuleeta abasajja okugenda abasajja bangi beetuze abasajja bangi bakumye ku nnyumba omuliro abasajja bangi basazeewo okusiba taapu y'ebyetaago nagamba sijja kubawa byetaago kaŋŋende n'akwatamu bwe binaagenda olw'okuba tewaliiwo bamuwuliriza.